mwana wa tata, mwana wa dadi. Walioze kawo ne webuza nti muntu ki akyasinze okusalirwa ekibonerezo ekiwanvu mu kkomera. Kati abadde asagasaga na kalira gaziya obwonga atuuse. Omuntu akyasinze okusalirwa ekibonerezo ekiwanvu simulala. Ye Kamoi Chipayoso, ono munansi w'eggwanga erya Thailand. Yali mukozi mu kitongole eky'amafuta ekya Petroleum Authority of Thailand. Mu byafaayo by'amakomera, mu byafaayo bya kkooti, era mu byafaayo by'ensi yonna, ye muntu akyasinze okusalirwa ekibonerezo ekiwanvu mu nsi yonna. Ono yasingisibwa omusango gw'okutondawo akabondo aka Maicha Moi Fund, mwe yayita okunyaga bannansi b'eggwanga eryo abali mu 1,600,000 ensimbi zaabwe. Abantu be yafera ensimbi zaali wakati w'obukadde bwa dola eza Amerika 200 n'obukadde 300 bagenda okumugwamu ng'akyafera abawera. Olw'okuba nti yalina enkolagana nnene n'amagye, yalwawo okkwatibwa okutuusa mu gihe 8. Omukyalo ono yasingisibwa omusango nga 2007 omwezi ogw'omusanvu omwaka 1989. Era omulamuzi eyagulimu n'akamutyemulira mu mbuze nti yasalirwa bbanga ki. Omulamuzi yalagira omukyalo ono asibwe mu kkomera okumala emyaka 14,010 mu 78. Ekibuuzo ekyandibaddewo nti yagimalayo oba akyaliyo. Olw'okuba nti amateeka ge Thailand galagira omuntu eyenyigidde mu bufere okusibwa obutasukka myaka 2, omukyalo ono baddemu ne batunula mu kibonerezo kye era yali asaliddwa emyaka 14,010 mu 78. Mu kkomera yamalayo emyaka 8 n'ayimbulwa. Kaakati oyo ng'omuvuddeko mwandibadde mwebuuza nti ye muntu ki akyasinze okumala emyaka emingi mu kkomera. Ono okutuusa ku lwaliro akyaliyo simulala ye Francis Clifford Smith mu Amerika. Yali asaliddwa ekibonerezo kya kuwanikibwa kalabba, kyokka ng'enkeera lwe bagenda okumutta ne bakyusa ekibonerezo ne bamusiba bulamu bwe bwonna. Era ekibonerezo kitandikanga 7 omwezi ogw'omukaaga omwaka 1995 kutuusa ku lwaliro akyali mu kkomera. Yakamala mu kkomera emyaka 7 n'ennaku 313 gaziya obwongo.